mutwa mikwano gyange abampuliriza mugyebale. Nkomyewo nate Catherine Mitala, nkomyewo nate n'enjiri ya Mukama waffe Yesu, nkomyewo nate nga nkwata ekiragiro Mukama waffe kye yatugamba ffenna abalokole timugende mu nsi yonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna, akkiriza n'abatizibwa alirokoka. Kakati nno olwaleero nkwebaza tosobodde okubanga wooli okuwulira ekigambo kino. Webale kunyiikira okuva gye twava eri, ndowooza kati akabanga kagenderedde, naye nkwebaza okunyiikira ojja kujjamu ekiramu. Ate naawe mukwano gwange nsaba akantu kano akatambi okasindikire ku maama atannalokoka, muganda waffe n'abalala abatannalokoka, kubanga enjiri ate esinga kubeera nga yaabwe. Olwaleero nsoma mu Timoseewo ekyokubiri essuula ya 2, Timoseewo ekisooka essuula ya 2 olunyiriri ninda kutandikira ku lwokusatu. Lugamba nti ekyo kye kirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda, ayagala abantu bonna okulokoka era okutuuka okutegeerera ddala amazima, kubanga waliwo Katonda omu era omutabaganya wa Katonda n'abantu omu, omuntu Kristo Yesu, eyeewaayo abe omutango olwa bonna. Okutegeeza kulibaawo mu ntuuko zaakwo. Bannange, ekyo kye kirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda. Abantu bakoze ebintu bingi ebitakkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda. Bingi bye tukoze ne tulowooza nti tuli batuufu, ne tulowooza nti bwe kyadde kigwana, ne tulowooza nti bwe baatuyigiriza nze bye nakuliramu, naye nga ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda ayagala abantu bonna okulokoka. Weewaawo okoze ebintu bingi ebikulowoozesa nti oli ne Katonda oba nti Katonda ali ku ludda lwo, naye munnange bw'obanga tonnalokoka, njagala okukakutema olwaleero nti ebyo byonna otawaanidde bwereere. Ayagala abantu bonna kulokoka, si kunyiikirira ddiini zaabwe, si kuwaana na kusuutasuuta ebifo mwe basabira oba eddiini zaabwe lwe zajja mu Uganda oba lwe zaatandika, si kuwaana baazitandika, naye ayagala abantu bonna bonna bonna, abakulu n'abato, abeeru n'abaddugavu, abampi n'abawanvu, abakazi n'abasajja okulokoka. Waliwo ebintu bingi bye tukoze ebyefaanaanyirizaako okusanyusa Katonda, naye nga byonna mpewo era bya bwereere. Ye agamba ekintu kimu kyokka, nti ayagala abantu bonna okulokoka. Ne bw'onoowatanya, ne bw'onooga nti bw'oyita era bw'oba ogenda e Kampala n'oyita e Nateete era otuuka e Kampala, ate era bw'oyita e Nansana era ojja kutuuka. Era ebyo bituufu nnyo nnyo nnyo, buli kkubo liyinza okutuusa e Kampala. Naye ate mu bulokozi si buli kkubo erijja okutuusa ewa Katonda. Tebakulimbanga nti buli ky'oyagala oba ekikwanguyira kye kinaakutuusa eri Katonda. Katonda agamba ky'ayagala abantu bonna kulokoka, awo wasibidde tajjulula, tagonzaamu ate tayongera kalubya. Agamba kulokoka, bonna bonna kulokoka. Kulokoka ky'ayagala ffenna okulokoka. Ate bwe tumala okulokoka tutuuke okutegeerera ddala amazima. Amazima y'ani? Yesu Kristo ye kkubo n'amazima n'obulamu. Yesu lye kkubo n'amazima n'obulamu. Kati bw'obanga omaze okulokoka kikwetaagisa okutegeerera ddala Yesu, okutegeerera ddala amazima agali mu kigambo kya Katonda. Naye muganda wange, oyinza okuba nga oyatudde obulokozi ku crusade nnyingi, oyinza okuba nga obadde we babuulira ku kazindaala ak'oku kkubo emirundi mingi, oyinza okuba nga ogezezzaako
naye bw'obanga totegeeredde ddala mazima tebikugasa. Okwatula obulokozi noga nti ndokose, bannange ndokose. Waliwo paati B ya kutegeerera ddala mazima. Amazima tugategeera tutya? Amazima tugategeera nga tusoma ekigambo kya Katonda. Amazima tugategeera nga tukuŋŋaana wamu ne bannaffe abatusingako nga batuyigiriza. Amazima tugategeera nga tunyiikiridde okubeera mu nnyumba ya Mukama awali okusomesa ekigambo ekituufu. Ennaku zino tulina abantu abasomesa ekigambo oba abafuula ekigambo bo nga bwe baagala. Abo si be ŋŋamba. Nze mba njagala obeere ng'onoonya ekkanisa entuufu eneekusomesa ekigambo, so si mikisa, so si visa, so si kuwa mazzi oba butto oba sooda. Okutegeerera ddala amazima gava mu kusoma kigambo kya Katonda. Kubanga waliwo Katonda omu era omutabaganya. Leero nno Olwokutaano Timoseewo ekisooka 2 kati ntuuse Lwakutaano nti kubanga waliwo Katonda omu era omutabaganya wa Katonda n'abantu omu, omuntu Kristo Yesu. Waliwo Katonda omu. Buno obulala bukatonda tonda obwo abantu bwe beekoledde n'emikono gyabwe si ye Katonda ono gwe njogerako. Katonda gwe njogerako yeyo yatonda eggulu n'ensi, kitaawe wa Mukama waffe Yesu. Omu. Toga nti nange ninayo Katonda wange alintuusa mu ggulu. Ali omu. Katonda ali omu. Era waliwo n'omutabaganya omu atabaganya abantu ne Katonda. Tolina kkubo ddala ly'oyinza kuyitamu okutabagana ne Katonda. Eddiini yo tosobola giyitamu okutabagana ne Katonda. Ebikolwa ebirungi tosobola bikola kubiyitamu kutabagana ne Katonda. Newankubadde birungi naye tebisobola kutabaganya ne Katonda. Omuntu omu yekka Kristo Yesu yasobola okutabaganya ne Katonda. Kubanga ye lwe lutindo kwe tuyita ne tutuuka ewa Kitaffe. Teri mulala, teri kkubo ddala, tebakulimba. Oba bakulimba dda weerimbulule oba kankulimbulule. Katonda ali omu ate n'omutabaganya ali omu. Si bajulizi be batabaganya ne Katonda, si Yuda Taddeewo, si Nabbi gundi, si muwalimu gundi, si Reverand gundi, okuggyako Yesu Kristo ye gwe tusomyeko wano olwaleero. Olwaleero vaawo ng'okitegedde omutabaganya ali omu. Kubanga ye ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Teri kkubo ddala, teri. Ebikolwa byonna bitukola birungi kubanga bireetera bannaffe okubeera nga basanyufu. Bituleetera okubeera nga tetulina mirerembe ne baliraanwa. Bituleetera okuba nga kale tuli bantu balungi ku kyalo. Naye ate bwe bituuka ku bulokozi bannange ate byo tebirina we bijjira. Ekintu kya kulokoka kyokka. Okwekwata omuntu asobola okutuusa gy'oyagala okugenda. Mmanyi ffenna twagala okugenda mu ggulu. Ne bw'obeera mu miliyoni y'abantu n'obagamba nti ani ayagala okubeera mu bulamu obweyagaza ng'avudde mu bulamu buno bwe tutambuliramu obw'omubiri. Bannange okuggyako ng'oli bambi n'omutwe tegukola ne waya teziriiko tasobola kuwanika mukono. Buli omu ayagala okugenda mu ggulu naye onoolituukamu otyo. Onoolituukamu mu ngeri yo. Tekisoboka gwe kutuuka mu ggulu mu ngeri yo oba engeri gye baakuteerawo. Agamba omuntu omu Kristo Yesu eyeewaayo ab'omutango olwa bonna. Yesu Kristo yeewaayo abeere omutango. Mujjukire twazza omusango jjajjaffe Adamu bwe yabba ekibala ekyamugaanibwa, bwe yajeema okugondera ebiragiro bya Katonda n'agondera Setaani. Ffenna twayingira mu musango ogwo, ffenna abamuvaamu. Kati wateekwa okubaawo omutango. Omutango kye kintu ekisasulwa omuntu oli abeere nga aggyawo omusango gwe yakola.
katugambe singa bakututte mu kkooti nga bakuwaaba ng'olina bye wakola bye wayonoona oba bye walumya, wabaawo ogamba nti asasule ssente bwe ziti, omusango gumuveeko. Ogwo gwe bayita omutango. Naye Yesu Kristo yeewaayo n'afuuka omutango n'atutabaganya ne Katonda. Yafuuka omutango olwa bonna, seyasosola. Ffenna yafuuka omutango gwaffe. Era wembuuliza nti lwaki wandisigadde mu bibiibyo? Nga ye Yesu yasasula omutango. Omutango yagusasula, naye ate gwe ogaanye okukkiriza omutango guno gukuggyeko omusango. Okutegeeza kulibaawo mu ntuuko zaako. Ebisinga tulibimanyira eyo. Gwe kasita olokoka, ebisinga ojja kubimanya mu ntuuko. Nange nsomye Bayibuli emyaka mingi nnyo, naye waliwo bye sinnategeera, naye ndibimanya ng'entuuko zituuse. Naye ng'ekikulu kwatula. Nga bwe twatandika n'enjiri eno nga tugamba nti twatula oba tukkiriza n'omutima ne twatula n'akamwa kaffe okuweebwa obulokozi. Olwo oba okutte ekkubo eridda eri Katonda. Okuva ku kugwa kwa Adamu, omuntu yakuba Katonda amabega n'atambula ng'adda eri Setaani, nga ne Setaani amugamba tengerere omwana atambudde ng'atugenda eri. Naye bw'olokoka oba okyuse ng'otandise okudda eri Katonda, ng'oyatudde Yesu Kristo n'omugamba nti ndokola, akukwata ku mukono n'otandika okutambula ng'odda eri Katonda. Kirungi nnyo okudda eri omutonzi waffe bannange. Setaani yatunyaga n'atufuula ababe, yatuziba amaaso, yaziba jjajjaffe Adamu amaaso. Kati ffenna abamuvaamu tutambula tweyongerayo tusensera mu bubi. Naye Yesu yagamba nze kambafuukire omutango. Siraba lwaki obeera eyo nga waliwo eyasasula omutango. Siraba lwaki olibonerezebwa nga waliwo eyagamba nti nze kaŋŋende mufiirire awone okufa. Gundi gwe olwaleero kyuka, muganda wange ali awo, omuntu yenna mpuliriza. Yesu Kristo wa kisa, yeewaayo ng'omutango kulokola bantu so si miti. Teyajja kufiiririra miti, teyajja kufiiririra bisolo, wabula omuntu, kubanga omuntu ye yakolebwa mu kifaananyi kya Katonda. Mu kifaananyi kya Katonda ffenna mwe twakolebwa. Era batugambye nti yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula. Twabuliraawo. Naye Yesu Kristo yajja atulokole. Kati wiiki ejja tugenda kwongera okwogera ku ngeri gye twabulamu. Era nnyongera okubalaga engeri gye tukomawo okuva mu kubula. Mukama waffe akuwa omukisa. Munnange gwe atannalokoka saba essaala eno. Gamba nti ayi Yesu, nkwebaza kubanga nfunye omukisa guno ogutalabikalabika okubeera nga mpulidde ebigambo ebyo ate ne mbikkiriza. Kaakano nno Mukama nsaba ondokole. Nsaba onsonyiwe ebibi byange byonna bye nakola, bye bankolako ne bye bankolera, byonna binsonyiwe. Nfuule omwana mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Bw'oba ng'oyatudde ebigambo ebyo, gw'omaze okulokoka teriyo kirala. Era omuntu takulimba nti waliwo omukolo omulala omunene. Ogwo gwe mukolo omunene, ate nga kwe kusalawo okusinga okugasa mu ebyo byonna bye wali osazeewo ku nsi. Mwebale nnyo, tukwatagane nate wiiki ejja.